Bwana mkulu w'ekigo kya St. Jude eruka ya mukalungu Fr.Stephan Segawa yakulembeddemu okutambuza esakalamentu ng'ayambibwako Fr.Joseph Kyakuwadde ne Fr.Edward Muyimbwa. Abakristu bajjumbidde okusinga ku by'emyaka egiyise, ekiwaliriza poliisi ebidduka okuyingirawo n'eyimiriza emmotoka ezibadde ziyita ku luguudo kwe baadde batambulira okumala akaseera okutuusa bwe baluvuddemu. Segawa asiimye poliisi olw'ekikolwa kino n'asiima n'abakristu okwetegekera omukolo guno ne bagwesa ekitiibwa bwatyo n'abasaba nga okujjumbira ng'ennaku z'omukama kubanga byonna bisoboka nga beewaddeyo. Okwebaza OC n'abaserikale abatubatyabatyaleo n'abatese mwebalenyo mwebalenyo kwe kuli omuchinjia Leonard Machano we kubucha yabwe ne bamusabira ayongere okukwasiza kama kagawe bongera okugomera n'okubagaziza mu byenfuna. Nkusaba oteke mwamaanyi agokola emirimu gyegyo ekya kereziya, oteke mwamaanyi agokulembera obulungi amaka gange wamu n'emirimu gyange. Begatiddwako abafumbo Charles Kizito nga nabano beebazizza omukama eyasobozesa Ssaabasajja Kabaka okubawa ekitiibwa ky'obwami bw'eggombolola ya Lukaya ne Bukulera ne bamusaba abakwatizeeko mu bukulembeze bwabwe. Nkusaba Yezu okunnambika obulungi ate n'obubaka obunaavanga ewa Ssaabasajja Kabaka abantu be basobole okubuwa ekitiibwa. Tata Yezu tukusaba otwongere amaanyi ag'okwegayirira. N'abakristu ab'enjawulo bawadde ensalamu basabidde omukama Yezu alambike abavubuka b'eddeko. Era otutaase emize emibi otulage ekkubo ettuufu tukikusaba nga tuyita mu Yezu Kristo. Senabuli abaagala ayina yakusakidde eggulu erino ku Bukedde TV1.